Abantu abazirwanako mu bendo bendo lye Masaka basitudde enkundi baagala bakama baabwe babawa akasiimo kaabwe akabasuubizibwa. Bano ababadde bakulembeddwamu Kopolo Ndawula Kwirino bategeezezza nti babonyebonye ekimala era gavumenti eno gye bakoleredde ebbanga ne balwana n'entalo eziwera baali tebagisuubira nti eyinza okubayita ku litalaba. Bategeezezza nti basuubizibwa okutwalibwa kakano ennaku ebalike ebagamye nti ennaku gibalimu eyo za lumonde tebalina kye balya era nga n'abamu ku bo balina akawuka akaleeta mukenenya naye nga n'ezeetuusaako obujjanjabi tebaziraba. Twagala gavumenti ejje mu bintu bino omuzannyo olw'ensonga ffe tuli balwanyi twalwana obaki obaki twagala ssente zaffe ze twakola emyaka gyaffe na nga tuli mu mabaraks buli omuli vetani gye yali bavetani bona bali mu nsiko baagala bavetani basi tubagende beeyunge kwa adubi kyebaagala ffe tutyaga byakulwana mu ggwanga lyaffe eggwanga lyaffe twaliwanirira tumanje lyava twalabako abantu bebasika ku pick up bino bye tulaba mu ggwanga lyaffe tukyabyagala naffe twagala tuyisibwe nga bannansi era tuli bannansi tuliba bavetani abawera 15 abamonaabona abayibundabunda tuli ali mu office then talina kyafaayo buli omu ali ku bibye nsaba gavumenti eno tentwalanga mulabe waati saagala engatte mbalabe baayo nze gavumenti eno njagala olw'ensonga nagirwanirira. Mumbera ye Mukopolo Ndawula Kwirino ategeezezza nti buli lwajjukira bannaabwe abaafiira mu ntalo ze balwanye amaziga gabayunguka kubanga bakama baabwe balinga ababafiisa. Kamba fe batugamba nga tukole ebirungi biri maaso ne tukola ne tufiirwa bannaffe bannaffe bangi be twazika mu binnya bya nnamulimi bannaffe bangi be tulesi mu makubo gye tumanyi naye nga tukyalina busobozi kudda kubalaba naye twesonyiwa gavumenti ne tuddewa bwe tuddewaka gavumenti yasalawo ne tuyitanga etwagala ne twale singo fawali bajesonyiye ngera tetulina buzibu bwonna nayo tuliwaka twekola jaffe ne tusalawo ne twale singo ne tukozesa training omwaka gwa 12 mpaka ne tukumire singo nge tugenda Mogadisho e Somalia kumwa obuntu bulamu olw'ensonga twali baavu twali tulina twetaaga akasente twasalawo tugende ne tugenda ne tukola mafunzo twakola mafunzo ne baleeta doctor omukyala gwe baleeta Jennifer ne atuchekinga. CBS weyogeddeko n'omwogezi w'enkambi y'amagye kazijjagirwa Kapteni Ibrahim Kasule Sekito agambye nti abamu ku baazirwanako kituufu tebaasasulwa naye nti enteekateeka ez'okubasasula zigenda mu maaso. Actually mu kusooka waaliwo background abaveterani baali bangi abamu abaali bawummula nga tebannabafuna kasiimo kaabwe naye akasiimo kaera abalabo bennyini abamu abagambye abamu bo baafuna sente zaabwe n'abalala prosege erikontinuasa n'abalala bafuna ne buli nnaku buli omu abagenda bafunanga sente zaabwe era abamu baabasasula n'abamu abakambere zaabwe zaafuna sambazibenefiti naye nga yasinga bafuna naye nga abamu tebannabafuna naye nga proses ekyagenda maaso. Olusirika lw'abakyala bakulembeze mu kanisa y'Abadventi Mbulabirizi bwa Central Uganda Conference luguddwa mu kibuga Masaka n'omulanga eri abakyala ba Buganda okwongera okubeera okumpi n'abaana baabwe okubagonjula mu mpisa ez'obuntu bulamu n'eddiini. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Olusirika luno olugenda okumala ennaku ettaano nga lubumbijira mu ssomero lya Senior erya St Jude Secondary School ekyaba kuza mu kibuga Masaka lwetabiddwamu abakulembeze b'abakyala aba Adventi abaweredde ddala 1325 nga bano bavudde Mukono, Masaka ne Greater Kampala wansi w'omulamwa okugamba nti it's time to go ekivunulwa nti kyekiseera okugenda. Bw'abadde aggulawo olusirika luno eyaliko mbako omukyalo wa Masaka w'ekitiibwa Mmere Babirye Kabanda asabye abakyala nti nga bagunjula abaana babateekemu n'empisa ey'okuswala. Anange mukimanyi mulonye Dr. Katonda amagezi megasookera essaala kyekyokulwanyisa ekisinga n'emmundu essaala kyekyokulwanyisa ekisobola okulwana nejayo ebizibu byonna ebiri mu bulamu obwo n'olwekyo mubeere bakkiriza Katonda nga mmuwa ekifo kye ekisooka. Ekyokubiri mbasaba muwerere abaana tewali ggwanga likula ng'abaana baalyo si bayivu ffe nga bamaama twenyigire mu mulimu ogwo naye ekisookera ddala kwe kugunjula abaana ngeza kugunjula abaana mu mpisa ez'obuntu bulamu bonna balana abanenza abaana mbabeere kumpi abaana mbawembejja abaana mbaweeke naye nga gye mulaga buliwodda omulaba nti omwana omuteeka mu kkubo ery'empisa ez'obuntu bulamu
kubanga bannange ate musenyo esira ku kintu kompisa yokuswala abantu bakiwasala bye bagende mbivula bana bambala bwereri. Omukulembeze w'abakyala mu kanisa ya SDM Central Uganda Conference Esther Nsubuga agambye tyomulama gw'olusirika luno gugamba nti kyekiseera okugenda n'agamba nti wadde mu lusirika luno beefumiitiriza nnyo ku mulamwa guno naye era beetaaga n'ekiseera ekyokwekebera mu mitima ng'abakyala olw'ebyo ebibasobako mu bulamu obw'ensi eno. Olusirika luno lugenda kukomekerezebwa ku lunaku lw'okusande. Tom Sange Kayinja ku CBS 1 ku St Jude ekyabakuza Masaka City. Abatuuze n'abakulembeze mu ggombolola y'e Budde mu disitulikiti y'e Butambala basabye minisitule y'ebyobulamu eddemu ekuba ettooki mu bungi bw'eddagala ly'eweereza mu malwaliro ng'obungi bw'eddagala bukwatagana bulungi n'omuwendo gw'abantu ogweyongedde mu bitundu. Abatuuze b'e Budde mu Butambala bagambye nti ensonga y'amalwaliro ga gavumenti obutaba na ddagala buli kiseera kivudde ku ddagala ettono erisindikibwa ku malwaliro ng'ebiseera ebisinga eddagala liba lyakatuusibwa ku malwaliro ne liggwerawo ddala nga kiva ku muwendo ogw'abalwadde omunene abagenda okufuna eddagala mu malwaliro ago ng'ate mu bitundu ebirala eddagala lingi nnyo. Amyuka omukubiriza w'olukikola eggombolola y'e Budde Butambala Wamala Kaliisa asinzidde mu lusisira lw'ebyobulamu olubadde ku kyalo Lugala ky'Abadaaza Budde nga lwategekeddwa mu nnamateekero omwana enzaalwa y'e Butambala Matovu Musa Kimirante naawe ekyokulabirako eky'eddwaliro ery'e Kyabadaaza nti lirina kukola ku balwadde abatasukka 8 naye eggombolola y'e Budde yokka ekunukiriza mbantu emitwalo 200 ng'eddwaliro lifuna abalwadde bangi n'abalala nga bava bweru wa ggombolola y'e Budde. Lusisira lw'ebyobulamu olw'abatuuze b'e Budde beekebeza wamu n'okujjanjabwa endwadde okuli pressure, sukaali, mukenenya n'endwadde endala. Munnamateeka Matovu Musa Kimirante yanjulidde abatuuze emmotoka ambyulensi egenda okubayambako okutambuza abalwadde n'agamba nti kino akikoze ng'omwana enzaalwa y'e Butambala era nga tofaalidde ne ku by'obulamu by'ekitundu. Kufuna ntambula tasobola kupangisa piki, tasobola kupangisa mmotoka, tasobola kufuna access kwa ambyulensi kubanga wagenda mu malwaliro bajja kumusaba ssente okuteeka amafuta mu ambulance awe gombe 215 omutajirina okuteeka mu ambulance okuva mu kyalo Java okutuuka kutwalire gombe okugenda e Kampala. Ensonga lwaki nga munnabutambala lumirwa abantu baabwe? Ensonga eno teri mu byabufuzi. Wadenga ekirwadde ky'Ebola kikendeddeko. Abakulembeze b'abasawo malwaliro mu disitulikiti y'Wakiso balabudde abasawo abali ku malwaliro ag'obwannannyini n'abataxi ku nkwata y'ekirwadde kino okusinga okufa ku kukola ssente zokka. Omusasi wa Fesalongo Charles Kauma Masembe katuwe bisingawo. Bino bibadde mu nsisinkano n'abasawo b'okubyalo awamu n'abantu ab'enjawulo mu kutalaaga kw'obukiiko bw'oku disitulikiti obw'abasawo obwateekebwawo obwatandise okutalaaga disitulikiti eno mu kusomesa abantu ku kirwadde ky'Ebola. Bano abakulembeddwamu musawo Bone Natukunda nga yavunaanyizibwa ku kusomesa ebyobulamu mu disitulikiti eno alaze okutya nti abasawo abasinga bafudde nnyo ku kufuna ensimbi naddala mu malwaliro ag'obwannannyini ne beerabira nti obulamu bwabwe bwe buli. Nti basawo nga bwe mumanyi nti fe abakyali mu katyabaga okusinga abalala lwa nsonga nti abantu bano basookera waffe naddala abasawo abali mu private bannanga omuntu tajja n'ofa gamukwata kubanga ze ng'ali bubijjukira nti Ebola wali so olina kugoberera emitendera gyonna gye tulagira oyambaye bulungi nga bw'oli supposed okwambala bw'oba oyekengedde omuntu ono okulaba nti tukola bye tuli supposed okukola ng'abasawo tuleme kwesiga obulwadde buno kubanga buli bwe tulengera okwesiga ekirwadde kino kiba kitegeeza nti omusawo omu bw'aba alwadde era bannayuganda baba banja baba bafiiriddwa okufuna obujjanjabi kuva ku musawo ono. Natukunda asinzidde mu bantu bano n'atabukira aba taxi n'aba bodaboda abatakyafa ku bulamu bwabwe wabulanga batunulidde ssente zokka nti tebeerabira nga essente zennyini ze balulunkanira zitambuza ekirwadde ky'Ebola. Saawa eno aba taxi ne bodaboda bire ebyaliwo mu COVID mujjukira byatuyambe nnyo okunaaba ngalo kintu kyekimu ekisobola kututaasa ku kirwadde ky'Ebola. So n'olwekyo mbasaba era mbakubiriza nti mutuyambeko gana maazi agabeerangawo luli nakati mugaseeko kubanga munange kino kitaasa bulamu bwaffe. Kwa CBS Kauma Masembe wano ewa Kiso.
abasubuzi n'abatuuze mu disitulikiti y'ekyotera n'emiriraano abaali beesunze okunoga ensimbi mu katale ak'emutukula essuubi litandise okubaggwamu olw'akatale kano obutatandika ate nga tewali nakabonero kalaga nti obaoliawo kanaatandika okukola. Omusasi wa Feisozi Sekimpirwazi katuwe bisingawo. Baminisita abawerako okuva mu gavumenti ya Uganda bazzi balambula akatale kano ak'emutukula era n'okukatongoza nga yasookera ddala yali omumyuka wa Ssaabaminisita Rebecca Alitwala Kadaga, Prime Minister yennyini Robin Nabbanja Musafiri, Minisita w'ebyokwerinda Vincent Wabulanga Kisempijja ne Minisita wa Kampala Kyofa Togabye Tofa bonna nga bagamba nti akatale kano kaali kakutandikibwa ku mutindo ogw'amaanyi ng'era abasuubuzi bangi babadde beesunga okufuna ensimbi mu katale kano akaali kabawadde essuubi eritagambika. Ne bwe butuukidde kati nga mpaawo na kimu kiragibwa nti akatale kano kaakutandika ng'era n'ebimu ku byali bireeteddwa mu kitundu kino okutandika akatale kano byaggibwawo. Nga ye ssentebe wa disitulikiti eno ekyotya Patrick Kintu Kisekulo agambye takatannaba kutegeera nsonga lwaki akatale kano tekannaba kutandika ng'ate bo baawaayo ettaka eriwerako era ne bakola endagaano eraga nti akatale kano mu myaka etaano kajja kuba kamaze okutandika okusobola okujuna bannakyotera n'abo bonna abali beetaaga okukozesa akatale kano olw'enkulaakulana. Okusookera ddala twasooka ne tukola endagaano ne kitongole kiyitibwa Luziba mu 2018 n'endagaano eno etatuukirizibwa ne bakomawo nga tufunye directive ya president twabadde yiika 2005 okukolerako akatale ako tw'obuvunaanyizibwa nga disitulikiti ne tubumaliriza ekisigalidde ye central government okuteekamu amaanyi mu investor nga bayita mu kitongole kya trade okulaba nti akatale ako katandika. Kaweefube waffe ow'okutuukirira eyawoma omutwe mu ddimo lino ly'okutandika akatale kano agudde butaka olw'essimu ye okuba nga teriiko kumpi okuvira ddala olunaku lw'eggulo lwetwatandise okukola ku nsonga zino ez'akatale. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Ssekimpirwazi wano emitukula kyotera. Abakiise ba Tawuni Kanso ye Katabi mu bitundu by'Entebbe awatali kwesalamu bayisiza ekiteeso eky'okukyusa erinnya ly'oluguudo Kitala Ring Road balubbulemu omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere okumusiima. Omusasi waffe George William Kakooza akatuwa ebisingawo. Abakiise ba Tawuni Kanso ye Katabi bano basinzidde mu lutuula lwa kanso yaabwe eggalawo omwaka olutudde ku Mystical Beach Entebbe ng'ebiteeso ebikulu ebireeteddwa kwe kusiima emirimu gy'omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere eyaziikibwa e Nattale ku kyalo Nkomba Bufulu mu Tawuni Kanso ye Katabi mu bitundu bino eby'Entebbe nga bano bagamba nti ebirungi bye yakolera ekitundu kino n'eggwanga lyonna kibadde kya nsonga nnyo okumubbulamu oluguudo ng'ekiteeso kino kikulembeddwamu ssentebe wa LCO 3 ku Tawuni Kanso eno Kalema Ronald Basamulekere. Kanso ye Katabi olwaleero efunye ekiteeso nga kiva ewange okuddira oluguudo olwetubadde tuyita Kitala Prison Ring Road olugenda ku kitebe kyaffe kye tuli mu kuzimba okulutuuma Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere Ring Road era kino kitandika mangu ddala. Tulowooza nti abanaayitangawo nga bagenda okuteeseza abantu banaafunamu ensa n'okujjukira ebirungi omwami oyo bye yakola. Nti omukulu oyo Ssemwogerere Katonda we yamutwalira ng'ebirungi by'akoze bisaana okuba muno titumubbulamu oluguudo kuba kyekyo kye tusobola okukola. Ssemwogerere mwana nzaalwa ye Katabi okuba nti yaziikibwa Enkumba mu Katabi tusazeewo tutuume mu muluka ogutali gwa Nkumba okuba nti gye yagalamizibwa nti olagirira omuntu nti ogenda ku edikota ze Katabi nti okyamira ku Kawanga Ssemwogerere Road. Mu lutuula luno era abakiise beemulugunyizza ku nkola ya minisitule ey'ebyensimbi erwisayo ssente ezibayambako okukola emirimu kyokka nga zirina okukola emirimu nga bano baagala minisitule y'ensimbi yeekubemu mangu emunyeenyeso ebataase ku bizibu bye bafumbekeddemu mu bitundu byabwe. Kyokka olukiiko luno lubadde terunnakomekkerezebwa ne wabalukawo obutakkaanya nga buno buvudde ku kiteeso ky'omukiise w'abavubuka mu lukiiko luno Innocent Ssennoga aweereddwa Sipiika Abdallah Juma Omukisa okuleeta ensonga ze era abadde ayogera Sipiika Musaze Ekimuli ng'agamba nti Ssennoga ono abadde ayisizzaamu abakiise bonna olugaayu kwe kumulagira afulume kanso n'amuwera n'okutula mu ntuula endala bbiri ezitandika omwaka ogujja. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Banaffe n'ekyo ge mawulire agavudde mu bitundu bya Buganda nze Joshua Musaasizi Nsubuga.